Obuganda fumbe chika cha chitibwa. Bazzukulu ba Walusimbi nga bano bebeddira fumbe, Bakyusizza obukulembeze obujja ku lukiiko olufuzi mu kika kino, era bano bakulembeddwa omumyuka wa Katikkiro mu kika kino owookubiri, era bano bakubye ebirayiro byabwe okutandika okuweereza mu butongole. Nze John Ssebaggala Kigozi anondeddwa nga Katikkiro owookubiri. Omutaka Walusimbi makubu ya mbiro za ncha ngone mkulu we chika chefumbe mkogera kwa kubiriza bakulembeze bulijjo okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe n'okufubanga nnyo okuleka omukululu abalala kwe banaayigira n'okubajjukirangako. Amakulu g'obukulembeze obuvunaanyizibwa kubeerawo oba kulekawo akabonero ak'enkizo akongereza ku ebyo by'obuzanzeewo mu bukulembeze obukubuseemu. Omutaka keya muteesasira namuyemba tembo ngono ye mukulu w'ekika ky'engo akubiriza abakulembeze abajja okufuba okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe nga basa mu nkola ebyo bye balina okukola okusobola okuyitimusa ekika kyabwe. Naweereza kika ky'effumbe mbagambye nga mmwe olupima okutupimira ebika ebirala lwe mukola obulungi naffe tukopa abakozi buki obulungi muweereze mukome kuweereza mweweereze kubanga kino ekika buvunaanyizibwa bwammwe okwoyo ebintu by'okubeera awo omukaaba kino mukaaba kiri okusoomooza tukulina okuva mu maka gaffe gye tuva paka gye tutambulira kikufuula omukulembeze yegwe gwijjawo ebyo bikusoomooza. Babakulembeze abalondeddwa baweze okuweereza obulungi n'okulaba ng'ekika kyongera okulaakulana n'okuggumira. Nzikaatiriza nga nkakasa nti ebbanga lyonna mu mazima nja kuweereza ku lukiiko olukulembeze. N'okutegeera kwange nja kutuukiriza emirimu egimpeereddwa olukiiko olukulembeze olw'ekika ky'effumbe. Nja kuwagira n'okukuuma ebyama n'ennono z'ekika ky'effumbe. Mu ngeri emu, bazzukulu bannamwama nga bakulembeddwa mu Profesa Joseph Nsereko olwaleero bakyaddeko mu kibiina kya Pop 4 Shosho Club nga kino kibiina eky'obwegassi ekikulemberwa Patrick Nsanja Kayongo okusobola okwongera okunyweza ekika kyabwe. Mulimu omulungi mu kika olina okwetegereza okutambulira mu lugendo. Ssentebe w'ekibiina kino eky'obwegassi omubaka Patrick Nsanja Kayongo ategeezezza ng'eno bw'eri enkola egendereddwamu okunyweza ekika kyabwe n'okusobola okussa mu nkola omulanga gwa Beene. Empisa ez'obuwangwa n'ennono tuteekeddwa okulondola ebyafaayo era kumpi kye tuliko. N'otegeera nti nno namwama y'ani, n'otegeera nti nno osibukawa, n'otegeera essiga lyo. Katikkiro eyawummula ow'ekitiibwa JB Walusimbi asinzidde wano n'ategeeza nti amaanyi gakyetaagisa ddala mu bika kubanga waliwo ebitannatereera. Bw'atyo n'asaba bekikwatako okufaayo ennyo okulaba ng'ebika binywezebwa. Tulowooza nti ffenafena nga Abaganda nalangafe abantu abakulu tuteekeddwa okwongera okuteeka amaanyi mu baana baffe, mu bazzukulu baffe okutegeera ebika. Shafiki Galiwango, BBS Terefayina, Gambuuze. We believe you, Chef.